Nkulamusizza weebale kwekuumirako mu kutuleeta na kiki okola ky'amaanyi era okola kya bbeeyi. Olunaku olwaleero njagala okwogera ku nsonga eyitibwa inflammation oba inflammation. Ekigambo kino ndudde nga nkikozesa era nga kikozesebwa nga nsomesa ku migaso gy'emmere n'emiddo egy'enjawulo eri obulamu bwaffe. Inflammation y'embeera ebeerawo ng'omubiri gugezaako okugoba obuwuka obutuleetera endwadde mu mubiri, nga buno mwe muli bacteria, mwe muli viruses, mwe muli obufangi wamu n'obuwuka obulala bwonna obuyinza okutuviirako okulwala oba endwadde ez'enjawulo mu mubiri. Ate era embeera eno ebeerawo singa oba waliwo kemiko ey'obutwa eba eyingidde mu mubiri gwo, omubiri gugenda mu mbeera eya inflammation okugezaako okuggya obutwa obwo mu mubiri. Ekintu ekirala ekiyinza okuleeta embeera eno eya inflammation kwe kubeera nga waliwo ekintu ekizze ne kyesenza mu mubiri gwo, katugeze akati kayinza okuyingira mu lususu lwo oba mu njala, mu lwala, munda mu mubiri, so omubiri ne gugezaako okubeera nga gufulumya ekintu ekyo. Eno embeera mu kaweefube w'okugezaako okuggya ebintu ebyo ebikyamu mu mubiri, omubiri weesanga nga guzimbye ekitundu ekyo ekikoseddwa oba ekirimu ekirina obukosefu, ekikoseddwa oba ekirimu obuwuka obwo obw'obutwa obwo, weesanga nga kizimbye, nga kimyukiridde, nga kisase amasira ate era nga kiruma. Lwaki kibaawo ekityo? Nti omubiri we guzuula ekintu kyonna ekigwira ekiguzeemu, immunity system yo oba akakiiko akakola ku kukuuma omubiri gwo ng'oli mulamu bulungi kalagira era ne kafulumya obutofaali obwa inflammation oba obuleetawo obukola ku kaweefube ow'okugoba ebintu ebyo byenjogeddeko mu mubiri. Obutofaali obwo bwe bujja buleetawo embeera eyo ey'okuzimba, okumyukirira, okusaka amasira wamu n'okuleeta obulumi oluusi n'okwokya mu kitundu ekyo. Era weesanga nti singa oba ofunye obukosefu obuva ku buwuka obuleeta endwadde obutwa oba wamu n'ekintu kyonna ekigwira oba ng'ofunye obukosefu ng'ekiwundu, ekintu kyonna kyonna ekidamaginga omubiri gwo, weesanga nga obeera olumizibwa. Obulumi obwo buyinza okukutujja lwa nsonga kukoza amasira, weesanga nga ekitundu ekyogerwako kyokya wamu n'engeri endala nyingi nga bwe ŋŋenda okunnyonnyola. Kaakati lwaki kibaawo ekityo? Nti obusirikale obwo obuba buyiiriddwa okulwanyisa embeera eyo okufulumya ebintu ebyo byenjogeddeko bugenda mu kifo ekyo ne bwetooloola ekintu ekyo ekyagala okuggyibwa mu mubiri ne buba nga bukyetooloola, bumayo kyetooloola ne bukifunzizaawo ne buba nga bugezaako okukitambuza okukifulumya omubiri nga buva munda nga bwolekera kungulu ku lususu. Era oyinza okwesanga nga bwe butuuka ku sikiini yo nga buvudde eri munda, weesanga nga bwabi nga bufyuzinga bureactinga n'olususu lwo nekyabika ekintu ekyo ekizimba ekiba kikoleddwa nekyabika, bwe kyabika nekifulumya amasira wamu n'omusaayi nebuta ekintu ekyo nekikola ki, nekifuluma mubiri. Muno nno mwetulabira ebintu nga
nga embalabe, nga ebiziba, amayute, wamu n'amasira agabaawo agafuluma ng'omuntu tugeze ofunye ebbwa, ng'otugeze omubiri gufunye mechanical damage, obukosefu obuli physical, kikwekoonye, naye ogenda okwesanga ng'otana. So, omubiri guba gugezaako kukola ki? Okuwonya ekiwundu ekyo oba okufulumya obutobo wamu n'obuko obuleeta endwadde. Mu mbeera eyo kitegeeza ki? Nti singa embeera eyo ereetera omubiri okuyiwa obujaasi obwo obusirikale obwo obuleetawo embeera eyo, singa tekoma era n'omubiri gye gugenda okukoma okusindika obusirikale obwo, weesange nga gwe munange toggwako bizimba. Lwaki wagaana okujjanjaba obulwadde oba okuyambako omubiri okutta obuwuka obwo obuguleetera okubeera nga gwekolera ebizimba wamu n'okutana, okitegeera? So ne weesanga nga singa kiba kitutte ebbanga nga kiremeddeko, ng'embeera eyo ereeta inflammation tevuddeewo, sobola okwesanga ng'oggyeemu endwadde ez'amaanyi nga kansa. So kyova olaba nga buli nnaku nkusomesa okugezaako okulya emmere eziyiza inflammation, eziyiza ekintu ekyo. N'oba nga oba ofunye ebbwa obukosefu obuwuka, ng'omubiri gwe gusobolera ddala okulwanyisa mangu mangu, n'oba ng'okola ki? N'oba ng'ovvuunuka embeera eyo. Weebale nnyo, weebalire ddala.